Olunaku lwegulo polisi yagudde mu lukwe lw'ekibinja ky'abantu ababadde bategese okulumba polisi y'e Bukasa okumpi n'emuyenga ekitundu Ssabapolisi Gen Kale Kaihura jasula. General Kaihura agamba abataano basobodde okudduka wabula nga polisi mu kitundu kino yakutteko omu agenda okubayamba mu kunoonyereza. Kaihura agamba nti bakola butaweera okulaba nga bafuna abo bonna abali emabega w'obulumbaganyi buno obukoleddwa ku poliisi ez'enjawulo. Obulumbaganyi nga buno bukoleddwa mu zi disitulikiti nga Kasese, Bundi Bujjo, Gulu ne Kapchora nga kati bulinga obwagala okukolebwa mu bitundu bya masekkati g'eggwanga. Kino nno kisitudde enfuufu mu nkubo z'ebyokwerinda era nga be kikwatako kibatuuza bufoofofo okulaba nga kirinnyibwa ku nfeete. Kyokka Kaihura ategeezezza nga bwe bakitegeddeko nti omusajja ayitibwa Musa Moze mbw'ali empagi ennyo mu bulumbaganyi buno bwonna nga kati bakola butaweera okumanya ebisingako ku musajja ono n'ekigendererwa kye n'abo bakola nabo. Obulumbaganyi obwasembayo ku poliisi mu disitulikiti y'eggulu bwalumya abatuuze abawerako ssaako n'okufiiramu omusirikale Masaba. Alipoota eno ekuŋŋaanyiziddwa Muhire Kennedy, Kura WBS Amasunsule.